bantu muwanye ne Museveni emyaka 20 nentuka noku training abavubuka tujje ko government nze ndi muyekera era bakimanyi ebyo muri abibagamba mutwamulabye ali ne bajeno ate naligenzi wa bishop baba olukwe lwange balukutte bankutte baba de bangudde mu bantegedde naligenzi ate wa father mubavuka mbadde training mubadde mu aba people power mubadde mu aba dp na fdc Mamuroza wena gama nti esawe tuse, bogola, lumba, luma, nali ntegeza achi, nali training aje. Haba nabe njini, nebanji wewe nebandopa. Amani, mbala msa kumwena karabi banda final channel. It is the final channel, Zanera alongside SPV Graphics. Echiriwe sawe no, Basajja Mivule. Basajja wakuru, mwerekera wakwebu za magezi wanai. Basajja wakuru. Tetuagala nyo kubera wano ngovuma omuntu obo isamu omuntu omukulu aina nokuba kitaawo ngomuyisamu amaaso naye omukulu ono kyali okukola kibayita okwebuza amagezi ndowooza awo sivumye ngambye kwebuza amagezi omukulu ono yavaayo nakola akatambi akalaga mbuno abaganda biki biki ne bamukwata penge navaayo nakola video nagamba mulaba omusajja bwe yakola akatambi Mujye bandwala bichi ba mutata genze ko wadde mukoti agenda jetwamanya ko oluvanyuma ngatulaba ekintu kya sindika kye kimu ne bafulufiga kye basindika kulaga anti people power esosola mawanga era abaganda ne bamanya anti ono musajja akolerera mu mwagwe ne bamwesonyiwa teri ya mweyimirira teri ya kolachi omusajja bwavaayo yandigambye nti oh Abaganda tebategedde ensonga yange kambeso nyo. Kuba si wabwa akabaka, si prime minister, si mukulu wa kika, si manyi position ya holdinga mu Baganda. Okubanga yayagala otegeerera Abaganda. Yavaayo, Abaganda bantu babi nnyo, bichi. Tekimulomedde kusirika awo ng'era bamwewaze, kati yaze alage obuvundu obuli mu people power. Kino kyembito okwebuza amagezi. Basajja Mivule abadde ku radio buli muntu namuwuliriza okumala emyaka egisoba ne mwabiri ngali ku radio motivational speaker. Ebyo byonna byagamba people power ebijuwa byeko. Waki Basajja Mivule takole ekibiina akye abantu ne bamugoberera because ekibiina si limited company munno bajigalawo tolikola kibiina kya byabufuzi. People power webambi. Otegedde tejja kutwala buyinza. Omuntu omugezi nga gwe wandikoze ekikyo ekirungi kyolowooza nti kijjatwala obuyinza abantu ne bakugoberera tutandika gamba mugagga bye bino bye bagamba omwavu okuwa omugagga amagezi omugagga yazimba kikalina kiwanvu nnyo kyobala abaluddewo okukimala singa yazimba entono gwe iye entono eriwa abantu baagala nnyo okuwa amagezi ku ngeri ya bintu gye birina okukolebwamu ng'ate bo tebalina bye bakola Basajja Mivule Uobo oli influential, oli pioneer, veteran oba journalist, oba the motivational speaker, ebanga dene, go basoko gamba, go Basajja Mivule, go gendo kujako government ya President Museveni. Emyaka, joma zengo yogere bigambe ebyo, wachi tokole chibi na chobufuzi, chibi obufuzi. Abantu ne bayingiramu, no bakyusa okuve watandika okwogera ebintu ebyo. Senga watandika ekibiina senga abagoberezi olabikoli nabangi kubanga ne obanga bulinako ofuna yo mugoberezi omwomu anyway okujjaka Basajja abakulu okwebuza amagezi kyenyinza okugamba ndaba omukulu ono kyakola Musajja Basajja Mivule sikuvuma abana Uganda tebakukiririzaamu Bamanyi mwe mulya mu government ne mujja ne mwogera agaboza agekisiru okuwa byabana Uganda we bagamba tugende mukulonda akaluteka jjako Museveni pulani ye gundi ye joku jjako Museveni tukolewe tutinze banaye ke okijjako Museveni ataja na kalulu tavako na kalulu abantu obagala bakole ki kubanga gwe woboli na solution jiteke ku table ogamba bana Uganda kino kye kisobola okujjako government eno gwe gyolabanga embi obe nnungi ku side iyo oba kino kye kisobola okuleta government ennungi nze Basajja Mivule ekibiina kyange kye kino naye Basajja abakulu beekuŋŋaanyiza we bali obusente balwanyisa Bobi Wine
Bobi Wine yayimba emyaka abiri. Aze mu politics emyaka esatu. Akoze impact esinga mu abasajja abamaze emyaka abiri nga muvuma government. Ensaalwa ebakutte kati musazeewo kwogera bibi, muli ku propaganda kusaba bibi. Anyway, kankwe akatambi k'abasajja Mivule. Ayogeremu gombulire omusajja ono dala ensonga z'oyogera zeezo kuba ayimiridde agamba people power buli omu ajogerera omwogezi wa people power ye Joel Ssenyonyi tabangako penge penge bano bonna abasigadde bawagizi kati gw'odira official statement eya Joel Ssenyonyi n'olowooza nti yenkanankana n'eya penge penge oba full figure oba biki nze ndowooza kuba kwebuza magezi. Tugambe nti kati full figure yayogerera NRM Basajja Mivule wuyo. Olukwe lwange baluguddemu ne nsaba ekisonyiwo okutegera mba nvaayo bwe nti mpulaninga nzizaako ki nwanyise Museveni ono ngenda okulira ate abange bennyini aba people power nga lumbu yanziguddeko olutalo atandise okunkuba ne ngamba kakatonda wattu eri NRM entulugunya ensiba ensuza makomera eno gye mbadde ngenda nziremu mpulaninge plan B Wulira owa people power kyankola konze kakati ng'omuntu kakensa mu kulwana entalo ne ngamba nti NRM ya amaanyi sijja gisobola eyo yakubiri kansooke bano abanafu kansooke nkube people power hey, kubanga I'm between a stone and a hard rock otegera sina gye ngenda gye nvudde baagala kuntwala mu kkomera nenga 25 oba 25 zaddi nzira y'ekibuli simanyi oba nankwata bantwale mu kkooti ndi wakati mu misango kati ate abange jinandi dukide nti abanga ba people power abasajja ngaba ndi bubi tukole plan C kubanga plan B bajiguddemu batandise kunkuba nzo wabwe nengati A bwe muti aba people power bwe musasula abamwe byenkoledde gwanga lino ekyo kye munsasula mujjudde social media munkuba bukubi konze kansoke mu abanafu kankube people power yonji je mu dilo ndio kenyambalaga ne NRM nga mazo kwetereza kyendiko kati so okudda ku Facebook katika malirize ne mulowooza nti abantu bonna bali ku Facebook muswadde otegera muswadde kuba kati nze message zenfuna ziva Sweden abantu bako wadda penge penge abaganda bagamba nti penge penge atuswaziza bannange Basajja Mivule mbagami ti mumpereza sente zammwe nga bagala kumpa sente ne mbaga ti muwereza sente data mulina otegera sagala mumpe sente mumfule nti ate mukolera mmwe aa mujja kunefulira olaba bana abalaba nefulide tebandisa tebanyambaza tebanache banyamba okutegera nina wano bankwata olwokuseketerera government ya Museveni bino temubimanyi muli kupenge penge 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 alwaniridde enchuka chuko kusinga nze penge penge ansi rutalo kirwa alwanye wano okutegera listi yino bajiteka mu Luganda ne mu Luzungu. Okutegera ne baweereza empapula zino ewa DPP. Okutegera Richard Butera. Okiraba ajiyitemu ajisanctioninge egende mu kkooti. Okutegera esaawa yonna ngenda mu kkooti. Okutegera charge sheet yino. Reference ne bogenda ekibuli ku CID. Station CID headquarters reference E stroke 324/2009 emisango jinzijudde mu kifo ky'okumbudaabuda otegera ne bwe bankwata ku olwo teri alabikako naliyo na Elias Lukwago road mayor feka olwo n'abalawo nga basatu ndowooza otegera kati abaagala okukyusa mu M7 ng'abalwanyi bamwe temubabeererawo mufuma bafume ku Facebook people power mbafu bafu bwe navudde kati abantu bakubira amasimu kitufu walidde kitufu walidde kitufu walidde bwe nalinva ekibuli ekireka nga bansibye teri yankubira kulikayo kulikayo sebo teri ekukyobusiru bonna bakuba aya Museveni agenda tufuga Museveni agenda tufuga kino kyawededda abantu abatali strategic abatalina plan ya lutalo mulwanyi munnamwe avudde mukomera abagambye kuti bananga baganda lwaki temwanyamba banvuma buvumi bagala people penge penge ne rumbuye abagwenyufu abazibu otegera ani agenda balwanirira mu abanafu bwe muti abagala utalo ateka mabulire kano people power abantu mwandigenze ne mutandika okunoonya emirimu
mwabavubuka mugende munonye emirimu kubanga people power tesobola kubatuusa mu Sayuni mu nsi nsubize people power kyekoze eyambye ababaka ba parliament abagenda okuyingira mu parliament balye sente kyekyoka people power kyekoze eyambye abamagombolola egenda kuyamba ba sente beba district egenda kuyamba ba councilor mwabasigadde pyo tebasobola kutuka mbuyiza tebasobola the message zengendo kujanga mbawa ezigendo kudiringana tebasobola ne people power webali okoze nnyo kuyamba ababaka ba parliament ababaka ba parliament bagenda kutuka mu parliament bali esende zaabwe mujabala mu mabara batade bigodo byembizi mukamwa ne biyo munje nnyo kyekyoka tewali mulamu bwe bugenda kutuka na people power kubanga bibalina okukola baganyo bikola abavuma buvumi abantu katika mbawe kino mbasibule Bagambye story njikola ninamu feeling kitufu ninamu feeling nti wendaba omusajja omukulu gwenani rowoze zambuno aze azimbe katugambe NUP ne people power ngate kiringo okudira kana akatono kawa maka ne kakole ensobi no gamba kana gwe kankutemeke engalo kubato manyi kusiga bifanani kyecho kyenda abo musajja ono kyakolanze Chenda biradala chariyo kola. Na ye, omusajja miaka atano plus. Ebintu byalimu akayana na abasajja abe miaka asatu. Ana. Nabana bato abalimu NUP. Na biradala. Musajja mukulu obudde bulabika wakuyitako. Kirizanti ebyobufuzi. Maybe nga wajaba HP na chaba kandi. Na ye, toina na kumala budde bwongo okayana na muntu ngono. That is according to me. Inze nabagamba guno mukutu gwa mawulire. Buli anayogera ensonga nja kubanji bawa. NRM wejja neegamba twaguddewo akatale, twaguddewo twaguze nyonyi mbiteekayo. Ningamba ye government ya fenonji kino kye yakoze. Naye ate ne wenda abasajja abakulu nga beebuza amagezi. Era nakyo nja kiteekayo ngambe nze bwentyo bwendabye simanyi gwe bw'olabye. It is the final channel. Zanera said SPV Graphics. Pa comment yawo. Omusajja ono yeebuza amagezi. Ye kubya mpewo. I'm out. Tetu sobola kuwagira people power. Tetu sobola. Okutu sanga mweganyi. Ebigambo bya penge penge. Ebiwe muro. Ntiebio. Oyo siwa fe. Tetu jia kubakiririzamu. Yo, greetings to everyone. It's me your boy Starboy 256. Yeah, man. Mbalamu saku mwina karabi. The final channel. Wamuno mweleza wafomuru njizanelo. Yeah, man. Mbabuza konsinzi dewa no Nairobi, Kenya, Fika Road. Mwena mbagama msubscribing, mlikinge, msharing. Then, our channel tusoboji teka ku on top. Yamanu.